Hello mkama wafe ye wazwe ugambo chaka suri ulonji. Njengu kubaza katundu la kasira kano. Njaga tugabane ku anate wetu wako mye mwepisode wede. Wamka video ya kawede how to overcome the addiction you are in. Njaga tutanikini part 2. Kubanga tuwala vinga tugala enziji. Tuwachi tunuli denti. Tupatu inu kugala enziji. Ezale tebi ntuwe vyo kangeze emize. Jad umizogo guatandikila wa. Yari simu, yari internet, yari mikwano, wawo wachida wabu, walibu magazine, bosoma, byali peer groups, eviga baby yogira mgroups, tuwabila venga tugalao, then njaga tutunulide, kwa tumalo kugala wenziji, nga tumazo kwe lungo, satu kabidomu, saigwa yesu kutunaziza, tu chiche chida kumovula mwa fetu, sigala au, neta, kubango wela nguo mtu alungo seze nyomba ye. Enyumba y'omalo girongosa n'ogirekanga nziguli bane ogirekanga eri empty kibashitegeza nti guli omuzimu gw'ogobye gw'osigukuludde Matthew 15:13 guba gugenda kuleeta emirala musanvu ate gikomewo gikutulugunye bubi si we tuba tumaze okwegayira Katonda nga tandise tusumula enzigi tuzigaddewo then tutandika okwengejinga tutandika okwengejinga ate mu bintu bya Mukama kubanga bwe tuba tusazeewo okwesonyiwa ekibi n'okuggala enzigi zonna then katate tuaplayinga eby'obwakatonda ebigenda okutuyambako okuzikiriza ddala ensigo ne mayindi yaffe okubeera ngeri occupied okugeza nga fellowships tutandika okugenda mu nkuŋŋaana okitegeera n'obeera mu bantu abali osoma Zabuli esooka bayi begamba balina omukisa abatatambulira mu kuteesa kwa babi then oba wejje mu bantu mu kuteesa kwa babi aboogera ku bukaba n'obwenzi tandika okubeera n'abantu aboogera ku kigambo kya Katonda tandika okubeera mu fellowships genda mu lunch hours twebaza Katonda kanisa nzigule sawa yonna so tandika okwekuumira mu kigambo kya Katonda tandika okubeera mu njiri mu kusinza n'okutendereza obadde owuliriza music z'ensi aboluganda music w'ensi atambulirako emyoyo emyo egy'obukaba n'obwenzi kati ky'ovola abantu buli w'owuliza oba o entertaininga kiri ekikulimu naye kati ku luno downloading essimu yo giwe downloading music wa gospel otaika okusinza Katonda nga buli w'oteeka buli w'obeera ng'oli music oli mu kutendeeza Katonda buli w'ogenda fellowship bogera ku kigambo kya Katonda then eri ensigo ebayakusembebwamu eba egenda kuzikirira ddala ne sitaani aba talina wadda kubanga agenda okusanga nga yeekaalo eri clean and occupied n'omwoyo mutukuvu n'ebintu bya Katonda so bwe tumala okubeera nga tugadde enzigi z'omulabe then tuyingize Katonda mu bulamu bwaffe nga twengejinga mu bintu bye ng'okusinza n'okutendereza okuŋŋaana okusaba okusoma ekigambo kye so awo tugenda kuba tusumbulukira ddala mind yo egenda kukyukira ddala kibeere nga tekyasobola kudda mu bulamu bwo mulinnyo lya Yesu mwana wa Katonda omulamu Mukama akuwamuzi.